infantry takataka, another problem, nanyini tabo, alindiri de, enakuzomwe zingabiri jogizi, ogomu nana, enakuzomwe zabiri murumu, emitiana. Yep! Owai, tuwabade tuliao, wakona kuru mstatement, no gama nti hakuata kusibo gena fafagana na hiyo. Sifafagana, mbuli lawe chidufu ni mugamba, nti nao wolaba wala mpye ngoma nyensonga yonna fumu chentegeza minister sala yavudeyo na agama anti Sheebah yomu kubayimbi abakyasinze okwambala obubi ndalanga bagenda nsonga njuli deko kumacha ngabagenda musomero by the way minister aiza nokuba munsonga ye Sheebah wakabi nyonyo gwa badai nokulifalingirako, which is good kwanage nyambala obi neita sobola kunumba kwa sambala nange bulungi, which is good, na ye kansira yo kunsonga yo kwambala obubi. Minister mpulide munga agamba ku abana ba masomero bayina okubanga abayitira abayimbi. Minister, tutereza abana baffe nga tetunnaba twala ku ssomero, tuyigiriza abaana baffe empisa, kuba omwana nga tonnamuyigiriza kufukamira waka ku ssomero tasobola kufukamira, omwana nga tonnamuyigiriza eradde ku ssomero tasobola kubuuza good morning esooka waka. By the way, kisooka waka omwana okuyiga asooka daddy, ekiddako mami, ekiddako how are you, fetu bibayigirize waka. Era bwe tutabiyigiriza waka, omwana tutwala domanti, tutereze baana baffe, tetutereza nyambala, tetutereza kintu kyo. Abaana bano betuweereza ku masomero, ekimonya ekibaweerezaayo programu zinyingi, nayo programu mweri bagiyita MDD, mweri mumanyi n'okulwana, nange nwana omwana abaamu akasekaseka. Si science buli kaseera mumu mupakira, si history buli kaseera mubeeramu, era mu kyovola bateekawo break time, bateekawo lunch time, ne bagamba kati essaawa eno badde waka bawummulemu. Omanyi lwaki bawummula? Balina bye bataalabye, ate bakomawo eno ewaffe waka nga ffe abazadde tetubatwala na mu bivvulu, babifunira ku ssomero kuba eyo programu ebaawo. Bamanyi n'otugamba tugenda kulaba Kabako okuyingira mama tata weereza, naye tebabituwandiikira kabazadde kuki ku forms, tubisasulira mu fees. Omwana abaali awo ku promo party nga another problem atuuse, omwana abaali awo nga Sheebah atuuse, omwana abaali awo nga wininwaja atuuse, omwana abaali awo nga kapakati atuuse, kate tebanyambala. Omwana abayagala jasi happiness ebawaawo ya lunaku lumu, enkeera ne bababuulira emiggo gye babaako. Abaana tebatubuulira ng'abazadde. Katono nnyo Kabako. Empisa n'okukunamira abaana mu ssomero bikwatagana. Byanjawulo nnyo. Byanjawulo, naye byonna n'ekibikulembeza kiri ekintu kimu, kutereeza mwana. Era omwana bw'otamuyigiriza mpisa, era ajja kutunuulira ennyambala ya Sheebah agitwale ng'ennyambala nga tewamuyigiriza. Omwana bwe wamutendeka ewaka nga ffe abate kateze muwala wange wa P7, ky'ogamba Sheebah amuyita atya? Amumanyi sitawa akabi, naye tasobola kutwala nga Sheebah bw'ayambala, ate amulaba buli lunaku. Natendeka omwana wange whereby talaba nyambala, alaba muyimbi byayimba, alaba bintu bye byayimba, ennyimba tutendeke baana, tetubatendeka byakwama. Era bw'olaba omwana ayambadde nga Sheebah ng'omanya omwana wo era ayagala kubanga Sheebah. Olinga akkatiriza ensonga oba n'okuwakanya ensonga ya minisita? Minisita ensonga ye nnafu. Okutuukiriza abantu essaawa eno tuli ku bintu bidala nnyo, amafuta gali nyagali ku siringi sikasanvu, okununayo omwana, okudroppinga oyo omwana ayiga empisa, okudroppinga oyo omwana akole buli kintu, okuyigiriza omwana ebintu kati essaawa eno byalinnye z'ensonga zetuliko. Engonyumya ku nsonga nga ne fizi wa buseere, totunatereza bya fizi balance sinamu malayo nga nze Kabako ng'okyayogera ensonga minister wa mamukwano gwange mama Kabako tebabaganye kuyimba mu masomero. Nedda batuka balemesa bantu, that's art. It is somero awali abana b'abantu bambale gomesi minister ayagala amazina gozi minister ayagala omuyimbi nga Sheebah gwa gamba, omuyimbi nga Spicy Dana, omuyimbi nga Kapa, ayambale gomesi atuke wali ayimbe. Tegambye Gomez mubere decent. Minister yaliko ku mukolo gwange, minister aba yaliko ku mukolo gwange awensonga nga yamanyi nyo. Minister abantu boyogerako mu gwanga, we speak to the youths them, ne tubawa na advice. Omulimu gwe twaliko zenze nawe ne minister nze nawe, twalikeze ne tubuulirira abaana oba Sheebah ne minister balina okukolalira wamu, ne bagenda ne babuulirira abaana ne babanga abaana bava mu kusoma bakulayo ku mirimu, kuba abaana bava mu kusoma tebafuna na mirimu.
batula waka naye abantu balimu abantu kosa ati bwongo minister ino kutula mune Sheebah. Minister ino kutambula mune Sheebah. Kati no Sheebah nogwe gwa gambako aina ne pad company ya pads etereza sija kubyoga kubana siri mukazi siri mukazi nenze ndaba ichona chona chona Sheebah ali mukolerera bana abonga bachali wansi kuba Sheebah alabo omwana oyo atandika wa miaka munana mwala wange wa miaka 10 n'ebiri wa P7 ne yatani kokumanya Sheebah nga wa miaka 8 Kabako that minister jamu many Kabako ochikiriza nti Sheebah ayambala bubi ayambala bulunji nyo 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 kubate singa tayambala bubi singa ayambala bubi singa tebamugula singa tebagula nyambala bagula kola te enyambala mujivena ko emitima newe munategere emitima jabantu ojifa eyena nyambala era wama bazadde muwerere bana kuba emitima mirala Kabako wanji se ogambe ino mwana ali P7 P7 singa kere encha wakana atandiko kwambalanga Sheebah omukirigo kuna makuna makuna omwana nakera kumacha na yambalanga Sheebah ngamwana wo ngamwana wa Kabako omwana oyo nakera kumacha na yambala nga Sheebah ngani na Sheebah Nga Sheebah. Kumiaka era wanatukira kwambala tukuba teri mwana. Bobo mwana wa musomesa wa mutegeza bulungi okutegera. Teri mwana akera kumacha na yambala kumiaka 12 na yambala nga wininwaji oba Sheebah. Era abantu sise miaka ja wininwaji obeja Sheebah. Muleme kubuzabuza abantu. Omwana atuko kwambala enyambala. Bobo mwana wa mutereza bulungi, wa muyingiza mu kisakate, wa muyigiriza buli kimu. Omwana alaba basengabe. Omwana Supposing kumiaka jayamba denga Sheebah. Tasobola. Mwana mugambo yamba labubi. Mwana wange tasobola kubanze. Nze kwayo gera ko. Natende kwa mwana wange professional. Natende kwa mwana wange. In addition to every woman ingaringa buli mchala. Chitegeze nyambala. That means wanatuka mumiaka jonga jaya gala. Kubaye laba nebatuka. Chokemba Sheebah yamba lila kukumi nebili. Nedda. Omwana bwanatuka nga naye obali ku university simanyi. Obali lida wa aizunu mashallah utala. Yanaba sasewe kuborie. Nze nkutende kwa kuvambutonga kugamba. Tunurile chintu chino. Laba wasaja wano. Togenda anga kukuno wusaji obwavu. No pala pala kasaja nekakupaza. Topali la munyambala. Teko togela na nyambala. Togela mutwe, togela bana bayige. Bela nga anti gundi ononye sent. Yige okunonya sent. Temuli nyambala. Ne. Kuba ono mugambe nyambala. Bwanafuna sento manyibu agendo kwambala. Bwafuna sento manyibu agendo kwambala. Bwanakulo manyibu agendo kwambala. Watianga ya gala nyumilwe mwesawe yomwana. Na ya agenda kupromo pate. Ayamba denga Sheebah kuba Sheebah gwebaise. Webaba iso muhimi. Feba tuita kupata abana bambala nga fe. Weba ita abana Sheebah kupata. Kupromo pate. Era abana bambala nga Sheebah. Webana haba iti la lutaru. Elaba jia kwa mbala anga lutaru. Webana haba iti la aganaga. Eloba sanga bamba denga tempa mfuziti. So, that's art. Minister wa branches wa chamu wama. Wanu wa chamu nyonyo. Stop over ambi. Aganaga mugende mpola yali yaku kubie. Wabioge laba kuhulida. Nawe mbila o. Ulida mwe bigambo byange. Minister ya branches wa chamu. Ya bypass in chamu. Eno weyanyi ze. Bazakayo tubalimulira nga lwenda. Minister mbadde nkusaba. Manya gange bamita senauli ya Yusufu Kabako nyini ati. Kwatagana naba ati. Mufulumye ebigambo mubulirira abaana otu naye ensonga jo yagala okutuusa. Esobola okutuuka nga eyisemu ati. Esobola okutuuka obulungi ennyinyinyo y'ensonga jo yagala eguke eyokwambala obubi. Esobola eyensonga by the way. Musonyiwe. En ensonga gy'oyisawo minister. Ensonga yesobola okuyitawo mashallah uta. Ngaffe abawagi. Tuli nya ku stage ne twogera ebintu bingi. Tuli nya ku stage tulaba ebintu bingi. Minister gwe tebakubangako kachupa. Minister gwe tebakitokera nga mpoje nibakuyirangako mwenge. Minister gwe tokera mwenge bagamba vayo. Minister gwe tokera mwenge okubala luyimba lwa dakika 3 mbutu ongera akalala. Minister gwe tokera kanga coach concert abantu ne bajja banjo bane batajja. Minister osano kwatagana naba ati ne muisa we ensonga yo kuba ensonga ya manyi mugwanga. Ebulirira abaana ffe tuzaala abaana naye tetugiyisawo tutyo tubaze ebbali kye kyateesaawo ekisaakaate ekisaakaate kye kyateesaawo bassengaffe ensonga ezimu tuzoogera kati nze ndi kojja waliwo ensonga ezimu esobola zoogera mu kamera nga nina okuddako ebbali abaana bange bannyinaze nzibabuulirira ebbali baganda bange nga mu kamera tejja mugambe ntya nti yambala bubi mugambe ntya watianga ate mwambaza bubi nga ye nyini tanatukula katugamba minisita libaja itashiba na mugama mukama
baina okutula ne bayisa wensonga ne Sheebah minister mu mulimo gwakola ministry number omuntu woga wotera wezo simanya pads abantu bagire toba ministry eba ministry number ya buyonjo yachi santre bichi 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 hygiene wagwani sobola nzenze nyini akubulira wama nkubulira nzenze nyini ndi another problem na yachi mani olaba saa ya nema ye anamusobola mani waluwe chintu cheweteka kongo ya gala kubona abona mduni ya munu yese yetaka kolabo ya sahawe woma marobo zinga kasala nga yebu atekamu yoyoyo ngoliba mdamu tayagala bulobo zobo sing like a bird Kabako gwenga wesi banga kusindi nalisa agala kolabo nali njagala muntu kuba I'm a friendly artist. You, I just wanted friendship. I don't beg. So it's all about the music. I think chemani. Yori yetaga kolabo. Hey, yetaga kolabo. Yet kolabo bulingi porobo. Na you need a kolabo by that guy. Nzenze nini akubulira. Na sam na nonyo luyimba nisa. Baganda vangeda bu naruku vanatu kwa mizinde. Chembamula vanganeta marimu vila naka sekonseka. Mubiveko na ya luetaga muganda. Kupo ya wachikacha ange. Wabanga nze. Munchima mwemuli omuntu wange oyo mukodomi wange mukonkubulira amazima wetaga akasajja ko mulobi nonga tupudde mu kamera atonkubidanga konga sibya kamera nkubulire we through kubafe we through tujimanyi bajita respect to all aspects baleke bali berije ngoma ku ngoma owaye kaziwe kapo yavudde meka na Oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note musavu note 2, emu note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.